Ondosa agenda ku kifo ky'aba Lord Mayor ayagala kulekera musajja ekyogerako kyekyo. Nsaba okutangaza eri mwe n'abatulaba. Robert Kyagulanyi Ssentamu, His Excellency, eyewa title ng'akyali ne mu ghetto neyita ghetto president era His Excellency, agenda mu maaso ate tufune ne title nga yaggwanga lino Uganda. Era njagala okubakakasa President Museveni asigazizza emyezi 8 mpaka nga January 31 z'ennaku 24 awo tujja tumuyita former president of Uganda nga president w'eggwanga mu kaseera ako ajja kubeera Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nsaba mwenna abatulaba kino mukikkirize kubanga mbaddewo mu byobufuzi sitandika bitandike. Naliwo okuva mu 94 nali mu kalulu ka 96 bonna mbubaddemu. Ndaye bannayuganda engeri badde bajja bakyukamu engeri batunuliramu ebyobufuzi. Njagala mbabuulire ono candidate si wa bulijjo. Candidate afuna amasannyalaze n'amaanyi mu buli nsonda ya ggwanga. Twamugezesa nga tuvudde Kyaddondo mu kalulu ne tugenda e Jjinja, ne tugenda e Bugiye, ne tugenda mu Arua, ne tugenda e Rukunjiri nga yonna olabamwaniriza nga bamukkiririzaamu. Essaawa zino yadde nga si mulonde naye yasinga okuvuganya kati okuteeka Mwai Museveni ku bunkenke. Lwaki oza Mwai Museveni alowooza nti ali mu kugula simanyi agule bano, kitegeeza nti naye obwongo bwe amusuza teyeebase yeyo people power noyo akulembera ekisinde ekyo. Tetuyinza kuddira te candidate alaze amaanyi bwe gatyo n'obusobozi bwe butyo ate tumugambe nti navaamu mukawe ekyo kisoboka. So abo abatambuza ebyo of course tumanyi biva naye tebigenda bayamba ate byongera kulaga butiitiizi bwammwe. Enze singa mbadde nze nandibasabye munywere mugume ate mulabe n'ekituufu mutwegatteko tuddire amaanyi ku mulundi tugateeke mu kisero kimu bannayuganda babe nga basobola okufuna enkyukakyuka mu ggwanga. Katono nnyo tulabye ng'otugamba nti Museveni eno okuteekawo lockdown tesaana kuteekebwawo. Obulwadde mu ggwanga nti bunyigiriza abantu kati tuli balwadde abasoba mu 4. Gwe nga Sulaiman Kidandala weekuumye otya mu nteekateeka eno kubanga tulaba nti abantu social distance twabadde ku masiro ng'amasiro gayidde wano era tetwalabeyo social distance kati kigendererwa kimu ekyo okulemeza abantu ewaka. Nze njagala nkikkatirize era nalabye omukulembeze wa Tanzania John Pombe Magufuli ng'asekerera abakulembeze abalala abayangu okudduka n'ekikwate ekya lockdown. N'abagamba nti zino ensi ezaffe eza Africa enteekateeka ebeera ya njawulo. Bannaffe bali abalala basobola okulookinga down kubanga bamanyi buli muntu waasula, bamanyi buli muntu waakolera. Bwe mba ngenda kumunoonya munoonyeza wano, bwe mba njagala kuwa ssente bantu bu bizinensi manyi bizinensi zennyina. Ffe tetubirina mu zino systems ezaffe ezikyali ennafu. Kakati John Pombe Magufuli ataggalawo nsi ye alina abalwadde bameka? Kati ate abalwadde b'e Tanzania ate ffe abafu aba Uganda ate kati basinze n'ab'e Tanzania obungi. So ebya lockdown President Museveni baleme gendya ku kikwate. Tunuulire ensi yo beera ne planning team ogambe kino bwe nkikola ojja kuggalawo eggwanga abantu baffe enjala baffe n'obwavu ate coronavirus obuulyawo tiyandibasina batta. Kakati abantu abali ewaka abali mu kubonaabona nze nkugambye nkuwadde ekyokulabirako omusajja wa boda atayinadde n'akawunti alina abakyala 2 oba n'abaana 4 akeera n'asooka avugayo n'agula ebijanjalo n'addamu n'avugayo n'aleeta akawunga ne bakagoya. Kakati oyo bw'aba yakabeerewako okumala emyezi 4 oba 3 osuubira nti kakati abo mu bungi bwawe mu ggwanga bali ku ki? So bw'oba okuggalawo eggwanga toliggalawo bugazi nti nno nze nzigalawo sooka otunula eggwanga ogambe nti bwe mba nzigalawo singa eggwanga lyasigala nga liggule nga Tanzania bwesigadde singa abantu bakyakola. Naye abakulembeze baffe balina obuzibu bumwe obulwadde naddala abakulembeze abo mu Africa baddira systems ezirina okutambuza eggwanga ne bazitta ebyobulamu amalwaliro tegaliwo amalwaliro manafu nnyo buli kimu. Kakati bwe batuuka okulaba nti olw'okuba tetuzimbye systems ate obulwadde buzze galawo eggwanga kyasobola okulowooza kutalowoozaako nti singa nzimba systems nti singa obulwadde bubeera buzze nga ministry owa department ya disaster preparedness ebikwata ebiraze ekola bulungi nga n'amalwaliro gakola bulungi nsobola okufumbakatiriza ekirwadde kino naye nga sigaddewo ggwanga. So njagala okubira omulanga bannayuganda bwe baba nga bagamba nti okuggalawo omuggalo abantu okubeera ewaka eryali eddagala. Mu America abantu abadde babaggalidde nga bali mu lockdown naye kasita omupoliisi yasse omuddugavu George Floyd bonna baavuddeyo kati balya butaala
basiba ku street beyoga mu bifuba batambulira wamu kitegeeza nti no principle ya lockdown bagimenyewo tekola so njaga okubira President Museveni ategeere principle ya lockdown tekola na damu zine zaffe zikyakula yali ayina kumakinga sure nti abantu mbaleka ne basigala nga bakola n'empangala ne covid n'ennyeza systems naddala za disaster preparedness n'ebyobulamu n'ebyentambula kati olwaleero eggwanga liri ku muggalo singa omuggalo gwo gugenda mpaka mu mwezi gwe muteekeddemu okunoonya akalulu ki ekigenda okuddirira kuba tusuubira okuba nti okubaayo n'obutabaayo. President Museveni talina bwayinza kujjawo kalulu kano lwa nsonga yalayira mu May w'omwaka oguwedde gavumenti ye talina kusukka bwembaseera talina kusukka nga lumu May ow'omwaka ogujja bwebanga talina kusukka nga lumu May kitegeeza nti nno tuba tulina okutabanga tutaddewo okulonda butateekawo okulonda president akwata obuyinza n'abukwasa speaker. President Museveni bwemmanya engeri gyayagalamu obuyinza tasobola kuwaayo obuyinza eri speaker tekisoboka so talina kyakukola agenda kuteekawo okulonda okwo ate ne babeera akwasiza speaker obuyinza speaker bamuwa emyezi 6 nga naye ataddewo okukola ki so buli gye tutambula okulonda ku constant. President Museveni wagamba nti ayagala kwongezayo okulonda akwongezayo n'akujja mu February otulondera n'akuteeka mu May tasukawo mu May bwaba yakusuka ku May obuyinza abukwasa speaker ate speaker bamugamba emyezi 6 naye ataddewo okukola ki okulonda so mu buli ngeri okunda kujja kubeerawo. President Museveni ayinza okuba nti alowooza nti akozesezza embeera y'obulwadde oba corona okulowooza nti abadde ayogera ku mitimbagano ayogera ku TV ku radio ngekimuwadde obuganzi njagala omukakasa tekina buganzi bwe kimuwadde era bayagala kutegeera kitegeeza bakeere enkya bagambe nti nno akakiiko k'ebyokulonda ku Lwokutaano mugende muletekewo ballot boxes obubokisi obulonderwamu ku polling stations bannayuganda balonde olabe kijja okubeerawo. So fe akalulu kano tetukyanoonya bbanga nti tukyagala emyezi 5 siba gyakwetereza bannayuganda bakolodde okusalawo era ne bateekawo box enkya ojja kulaba bannayuganda nga balonda ate bagenda kulonda Kyagulanyi Ssentamu omulimu ogwaffe kugenda kubeera kulaba nti akalulu ako tubabeerawo akazanyiramu ebitongole bibiri ebyegasse ku mukalulu ebibadde bibula mu bululu bonna obuwedde informal sector n'abavubuka genda mu nsi yonna abasinga okukyusa amawanga naddala omuli bannakyemalira babeera abantu babiri abo aba informal sector ne abavubuka ate nga obukundo tubadde nga mu bwebufuzi nga tulwana nnyo okusika abavubuka benyigire mu kulonda nga balema naye njagala kuwulira genda nga otambula olabe bano ba myaka 2 15 18 17 25 kye bagamba ate nga ebiseera ebisinga bebavaako okukyusa obukulembeze ne President Museveni bwe yagenda mu nsiko mu kinana yakuŋŋaanya abakadogo mwalimu bano abakulu nga abakulu baali batono nnyo naye obwana bonna businga bwali buto bavubuka 13 14 15 16 17 20 abo be basobola okuvaako okukyusa obukulembeze era njagala tumukakase oba ayagala oba tayagala asigazza ennaku 24 gy'emyezi 8 mpaka nga January 31 ow'omwaka ogujja ng'akyayitibwa pulezidenti wa ggwanga tugenda kukyusa obukulembeze buno kati singa kyenkya n'abategeka akalulu ako ne bamulangirira nti nno akawangudde nga naye mumufunye obutakkaanya n'ekyo nga temulina obutali bumativu ne mugamba akakuttemu muteekateeka kukola tugenda kukozesa article number 1 eya ssemateeka w'eggwanga egamba nti obuyinza buli mu bantu.